Disitulikiti ya Rwanda evuddemu omwasi ku byamagye gaayo agalabiddwako nga gayingira Uganda mu kire kya keseza unakule gulo. Motoka za magye ziwerako okuva e Rwanda zalabiddwako ku luguudo oluva Masaka okudda e Kampala mu budde obw'akawungeezi ne kireetawo okutya mu bannayuganda abaazirabye. Okusinziira ku kiwandiiko ekyafulumiziddwa era ekifulumiziddwa egye lya Rwanda, ekibinja ky'abajaasi 15 n'abasirikale ba poliisi 36 be baasindikiddwa mu Uganda okutendekebwa n'abajaasi b'amawanga amalala aga East Africa. Rwanda etegeezezza nti okutendekebwa kuno kuli mu ndagaano y'omukago gwa East Africa okwatumibwa East African Armed Forces Field Training Exercise era ng'okomulundi guno kwatandisa ng'ennaku z'omwezi 27 kukomekerezibwenga 16 omwezi ogujja. Okutendekebwa kuno kwekomulundi ogw'12 nga ekibinja ekya Rwanda kyakulembeddwa Major General Wilson Gumisiriza. Gavumenti ya Rwanda egamye kino bakikola okunyweza obutebenkevu bw'amawanga gannamukago okwerinda n'okwetegekera abalaba abayinza okutabaala amawanga gano. Amawanga amalala agasuubirwa okwetaba mu kutendekebwa kuno kuliko Burundi, Kenya, South Sudan, Tanzania ne Uganda kabakyaza. CBS FM efubye okunoonya omwogezi wa UPDF Brigadier General Felix Kulaigi okutangaza ku nsonga eno naye kawefube waffe akyagudde butaka. Wabula CBS wetu kilidombaka wa government mu district ya Kisoro Shafik Sekandi ategeezezza nti tewannabaawo motoka yonna ya magye okuva e Rwanda eyingira Uganda ng'eyitira mu bitundu bya Kisoro era akakasizza nti ebyokwerinda mu kitundu ekyo biri guluguru. Ensonga z'abasawo bannansi n'abazaalisa okuyimirizaako ediimu kaabwe ezongedde okulanda abamu ku bannaabwe bakukulumidde abakulembeze mu kibiina ekibagatta nti babawudiisizza ne bayimirizaako ediimu nga mpaawo kituukiddwako. Bano abataagadde kwasanguzibwa mannyi aboogeddeko n'ekyabbasa bagambye nti tebalaba nsonga yonna yaleetedde bannaabwe kuyimirizaako ediimu ng'ekisuubizo ekizze ekiweebwa gavumenti ya kuno tekyawukanye n'ebisuubizo ebyabaweereddwa olunaku lw'eggulo. Ona kulegulo muzisinkana ez'enjawulo n'abakungu ba gavumenti abakulemberwamu minisita wa ssemateeka era minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'abakozi ba gavumenti Wilson Mululi Mukasa kyakaanyiziddwako nti bannansi n'abazaalisa ak'ediimu bakayimirize kubanga ensimbi ze baagala okuweebwa zaateekeddwa mu mbalirira y'ebyensimbi ey'omwaka gw'ebyensimbi okujja 2023. Kino era kyadiridde minisita Mululi Mukasa okubajjukiza nti omusawo ataagende ku mulimu okutandika n'enkya ku bbalaza ng'ennaku z'omwezi 3 anaaba yeekubyeka ku mulimu gwe era agenda kukangavuwa. Justice Cherope Cheplangat akulira ekibiina kya Uganda Nurses and Midwives Union yategeezezza kyabbasa nti baasazeewo okuyimirizaako ediimu kaabwe kubanga baafunye obukakafu nti ensimbi zaabwe zaakufunibwa era nga omusawo nurse n'omuzaalisa alina obuyigirizo obwa ddigiri waakufuna obukadde buna buli mwezi ate owa diploma obukadde 3 so nga wa certificate waakufuna obukadde waakiri 2,400 buli mwezi okutandika n'omwezi ogw'omusanvu. Wabula ekiragiro kyakulira bannansi n'abazaalisa okuddayo ku mirimu kitaddewo embeera ey'okusika omuguwa ng'abamu bagamba nti bakooye okukozesebwanga ne beekalakaasa kyokka ebyekalakaasa ne bitaggusibwa bulungi ne bakoleranga mu kutiisibwatiisibwa gavumenti. CBS wetuukiridde Cherope Cheplangat akulira abasawo bano abasabye okussa ekitiibwa mu kyasaliddwawo ekibiina ekibagatta emirimu gitambule. They know like that, but for me it is me to give them the information. I'm going to give them the information at the union. Akeediimu k'abasawo kano kamaze ennaku 3 zokka okuva lwe kaalangirirwa. Ebugumu lyeyongedde ku kigwane ku kijukizo ky'abajulizi ye Namugongo mu disitulikiti wa Kiso ng'enakiyanja ku ludda lw'abakristaayo abamu ku balamazi okuva mu bulabirizi bwa Greater Ankole abategese ebikujjuko eby'omwaka guno batandise okutuuka mu kiro ekikeesezza olwaleero. Obutafaananako ne ku kigwa ky'abajulizi abakatuliki e Buloli, oludda lw'abakatuliki abakulembeddemu enteekateeka enakiyanja batubulidde nti abalamazi abasinga abaatuuse mu kifo kino babadde bava mu bifo eby'okumpi nga kaakano ekibinja ekivudde mu Greater Ankole ekisoosa okutuuka kyekimu ku bakyasinze okuva ewala era ng'abatambuza bigere olugendo lwonna. Ekibinja kino we kituukidde ng'ebula ennaku 5 zokka okutuuka ku lunaku mulindwa olwanga 3 omwezi ogw'omukaaga okulamagana okujjuukirirako abajulizi abaafiirira eddiini mu myaka egy'1885 ne 1886 n'abalala abattibwa oluvannyuma.
Ivan Naijuka omu kubavunanyizibwa ku byamawulire ku lukiiko luteekateeka ebikujjuko ebyokulama g'omwaka guno mu bakristaayo agambye nti abatuuse bategeezezza nti bannaabwe bangi babalese ku kkubo nga bakyatambula okuva mu bulabirizi butaano bwa mirundi etaano obukola guleeta nkole naye nga basuubira okutuuka olwaliro obw'enkya. Ankole tulina mu dayisisi ezitaano waliwo ekibinja ekivuddemu Ankole dayisisi eyo ye dayisisi nanyini zona yatandikako kati waliyo abaramazi abasuka mu kinana abali mu kutambula sibira bajja kutuuka leero obw'enkya ku makya waliyo abalala abasuka mu kikumi abavudde West Ankole eyo ye Greater Bushenyi ye West Ankole leero bali mu kutambula basuka mu kikumi bali kumpi okutuuka tulinayo abalala abavudde mu South Ankole that's Ntungamo nabo bali mu kutambula waliyo abalala abavudde mu North West Ankole that's Ibanda District nabo bali mu kutambula kati ebinja byaffe byonna tusuubira okuba leero olw'eggulo bwe bigenda kutandika okutuuka leero enkya ate waliyo abalala abavudde mu Church of Uganda katugeze nga Mulango Diocese abavudde mu Soroti nabo bonna bali mu kutambula. Ebyonga bichali bityo abavubuka abakristaayo wakati w'emyaka 18 n'emyaka 35 leero bakedde kukunganira nakiyanja Namugongo okweta bamukulamaga okwenjawulo oluvannyuma lw'abaana abato okulamaga mu kifo kino olunaku lw'eggulo. Revan Rukundo Richard avunanyizibwa ku nsonga z'abaana n'abavubuka mbulabirizi bwe Namirembe agamba nti bano babadde bamaze ebbanga nga tebalamaga songa ekifo kino kibayambako nnyo n'okunyikira mu ddiini n'okumanya obukulu bw'okulamaga. Obulabirizi okuli Ankole, West Ankole, North Ankole, North West Ankole ne South Ankole beba teste sabo mwaka guno mba kristaayo kumulamu okugamba nti okuba n'essuubi erisukkirira. Mumbera yemu ekibinja ky'abalamazi abasukka mu lusanvu abavudde mu ssaza ly'Ekereziya Katolika ery'e Masaka mu kiro ekikeesezza leero basitudde okutambuza ebigere nga boolekera ekigwa ky'abajulize Namugongo. Omusasi waffe Edward Tomusange Kayinja kaatuwa ebisingawo. Bano be balamazi abavudde mu parishe za 5-8 ezikola essaza ly'e Masaka abakunganidde ku lutikko ekitovu we basimbudde ku 7-8 ez'ekiro ekikeesezza olwaleero oluvannyuma lw'ekitambiro ky'emmisa ebasibudde ng'enekulembeddwamu Cathedral Administrator era nga ye bwana mukulu wa parishi ekitovu Reverend Father Antonio Kakumba mu lutikko ekitovu. Wawulirya bino ng'ekibinja ky'abalamazi kino bugenze okutya nga kituuse ku kigo ky'Erukaya nga bano we bagenda okusiiba era nga bakusimbula okuva Erukaya ku 11 ez'olweggulo olwaleero olwo boolekera emitala Maria wabula wakati w'essaawa 6:08 ez'ekiro bajja kuyimirirako eka yabwe okulaba oba bonna bakyali wamu olwo batuuke emitala Maria nga bukya enkya. Ekibinja kino ekisimbudde ku lutikko ekitovu kirimu abasaserdoti 17 nga bano bakulembeddwamu omuwandiisi omukulu Chancellor w'essaza ly'e Masaka Father Dr. Edward Ssekabanja ng'ate abakristu obukristu bo bakulembeddwamu Romano Sserwangi ng'ono ategeezezza nti guno mulundi gwe gwa 17 ng'atambuza ebigere okulamaga e Namugongo. Bw'abadde ayigiriza mu misa esibudde abalamazi bano Father Anthony Kakumba abasabye nti mu kulamaga kuno baweeyo eggwanga lyaffe lino ebbeeyi y'ebintu eyeekanamye ekkakkane era n'ebizibu ebirala bingi babyanjulire abajulizi ba Uganda nti kuba abajulizi bano baganda bannaffe nga bwe bali ku lusegere lw'Omukama tebaalime kutuusayo ebyetaago bya baganda baabwe eri Omukama. Father Kakumba bana ababuuliridde nti tebagenze kulambula okulaba ku bizimbe ebiwanvu wabula amaaso n'omutima babise ku bajulizi obulumi bwe baayitamu olw'okubeera eddiini abalamazi balamege nga bakungiriza obuzira abavubuka bana abajulizi bwe baayolesa ne batuuka okufa ate n'okulangibwa mu beesiimi mu mwaka gwa 1992 Papa Benedicto XV ng'ate ng'ennaku z'omwezi 18 ogw'ekkumi omwaka 1994 Papa Paulo VI n'abalangirira mu batuukirivu. Okulamaga kwaffe kwandibaddemu okuwera nti abajulizi bano abaayiwa omusaayi gwabwe abo bwe baatuukanga n'okubagamba nti mubuuka ebintu bino bibuukemu Kabaka ajja kutta vaayo tujja kutaasa vaayo mukulu tujja munnyonnyola abavubuka nga bagamba nti waakiri banjokyemmengeye naye singa kudda mabega naffe awo twandikoze ki aya abajulizi abatuukirivu ab'omu Uganda mutusabire naffe tunyweze ki eddi webale Edward Tomusange Kayinja.
Manya obuvuno obuddo obw'eddemberyo. Tonyigirizibwa. Dembelyo eryo obwebange. Dembelyo akutusiba ku Nana Herbal Mouthwash. Okukuuma akamwa ko nga kayonjo. Senyesa Nana Herbal Mouthwash. Oziza amannyo okulwala, okunyenyera n'okuvaamu olusaayisaayi. Nana tumukomezaawo mu ccupa empya. Enyigiddwamu ekigambo Nana wansi ne mu mbiriizi. Kakasa nti oyo alambiddwa bw'atyo gwe bakuguza asangibwa mu famasi ne supamaketi zonna. Yawandiisibwa National Drug Authority. Sako Sahara Mchuzi Mix akanzali akawe mbazo obuwomi obusukkulumu nga baline Sahara tangawizi tea amajani agawa chaiwo edekende. Singa omuntu gw'obanja akweka ebyobugagga bye, ddembe ly'okufuna ekiragiro kya kkooti okubibowa nga munnamateeka Magirani Kazibwe bw'annyonnyola. Okusinziira ku mateeka agalambika okufuna ensimbi eri omuntu gw'obanja, singa gwe abanja okitegeerako ky'omuntu oyo gw'obanja akukusa oba akwese ebyamaguzi oba ebyobugagga ebisobola okutundibwa okujjamu ensimbi ezo z'omubanja, gw'abanja n'okizuula nti oli gw'obanja yaterese oba yakwese ebyobugagga ebyo, gwe ababanja ensimbi oyina eddembe lyo okwekubira enduulu mu kkooti n'ofuna ekiragiro kya kkooti ekisobola okubowa ebyamaguzi oba ebintu ebyo ebabitereseddwa omuntu omulala atali oli gw'obanja. Era bw'ofuna ekiragiro ekyo n'ogenda butereevu ebintu ebyo webikwekeddwa oba webiterekeddwa, oyo aba abirina ku ssaawa eyo kimukakatako okubiwaayo eri mikono gyo, gwe abazze n'ekiwandiiko kya kkooti. Abasawo abakugumbye okulongoosa endwadde abatabibwa ekibiina kya Association of Surgeons in Uganda benye mivu nti emirimu gyabwe tegitambula bulungi n'akatono olw'ebbula ly'ebyuma ebyetaagibwa mu kujjanjaba n'okulongoosa abalwadde. Abasawo bano bagamba nti ensangi zino waliwo enkola ey'obujjanjabi y'omulembe etinnajjumbirwa nnyo mu Uganda emanyiddwa nga laparoscope, nga kuno kwe kulongoosa omuntu nga tebamusaze yenna mubiri wabula olw'ebbula ly'ebyuma ebyetaagisa mu bannayuganda ebyetaagisa bannayuganda bangi basindikibwa mu ssaza ebweru gye bajjanjabirwa mu nkola eno. Obujjanjabi buno abasawo balongoosa bagamba nti tebwetaagisa muntu kumusala kiwundu kinene ku mubiri gwe wabula okumuteekako obutuli obutono ne bakozesa bukamera obwekebejja mu bitundu by'omubiri eby'omuntu munda, olwo ebikyamu ne basobola okubizuula n'ebirongoosebwa. Abasawo bano bagamba nti obujjanjabi ekika kino buyambako omuntu okuwona amangu obutalwa mu ddwaliro obutawulira nnyo bulumi ate nga bukolebwa ku muntu yenna. Mu ddwaliro ekulu e Mulago, omuntu alongooseddwa mu nkola eno asasuzibwa 5,000 so nga malwaliro ag'obwannannyini bwo basasula ensimbi eziri wakati w'obukadde 4 n'obukadde 8. Obujjanjabi mu nkola eno ya laparoscope mu Uganda amalwaliro ga gavumenti abiri kokka gasobola okubuwa abantu, nga mu ddwaliro ekulu e Mulago ekyuma ekiyambako ku bujjanjabi buno eriyo kimu kyokka. Dr. Kigonya Victor omukugu mu kujjanjaba mu nkola eno okuva mu ddwaliro ly'e Kibuli era memba mu kibiina ky'abasawo abalongoosa agambye nti obujjanjabi buno tebubuula baana bato n'abantu abakulu. Esitayiro y'okulongoosa eno yeetaaga kugwa obw'enjawulo ate nga butwala ebbanga okuwupapiki kyova era ogenda gisanga buli wamu buli kaseera buli omu kuba ne bw'oba ogiyize totandikirawo kwetengerera. Bw'okwata nansi ng'abadde akola mu thiyeta y'okuzaalisa keera n'omutwala mu thiyeta yaawe y'okulongoosa amaaso agenda kuba takategeera bigenda mu maaso nga buli kyuma kye bamusaba takimanyi. Tebula myaka wabula bwe tuba tulongoosa tulina okukakasa mbu ddala oli fiti kubanga owulira abantu byaloza bw'omugamba kulongoosa byaloza byakufa. Sitayiro y'okulongoosa eno yeetaaga yo omuntu okumuwakalifu okumwebasa yenna si bino ebyokusirisa ekitundu. Dr. Ronald Mbine nga naye musawo mu ddwaliro e Mulago agamba nti ebikozesebwa ebitono tebibasobozesa kulongoosa kusukka muntu omu buli omulundi okusukka omulundi ogumu buli ssabbiiti so nga abakugu we bali abasobola okukola omulimu guno. Mu nsi yonna abantu baagyettanira dda bagikozesa, mu Afrika fa abakoze ki abaluddewo gyettanira. Abasawo tufunye obukugu mulaba tulina omusawo waffe yava South Korea azad tusomesezza obukugu bwonna tukola ki tubuyina esikimu tutandise ogifuna naye ekisinza tulemesa okulaba nga ebikozesebwa bikyali bitono. Abalwadde bangi baagala saavisi eno tugibawe naye tetulina ebyuma ebimala okutuyamba okukola ki
kubanga tusobola okukola service eno buli lunaku. Mu wiiki tukola olunaku lumu naye nga tabalwadde, actually tulina kye tuyita booking. Kati abalwadde abazze leero nga bagala tuba booking, tuba bookinze mu August. Olaba obuzibu obwe tulina. So kyetwandibadde tusaba gavumenti etuyambe tufune ebyuma ebimala. Mu mulago tulina ekyuma kimu. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabasafama gakutuusibwako Modernity, amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi, tangawizi ne vanilla. Wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu, gasange mu maduuka ne supermarket zonna. Modernity, your best choice. Gombola ya Sabagabo kibibi esitukidde mu mpaka z'omupiira ogw'ebigere. Ez'eggombola ezikola essaza Butambala ez'akatambala kaapu ng'ekubye eggombolola ya Sabaddungando goolo 4-3 eza peneti. Emipiira gino gizannyiddwa ku kisaawe Gombe era nga mu kusooka ttiimu zombiriri zirimaganye nga mpawalengedde katimba ka munne. Ku mutendera gwa semifinals, Sabagabo kibibi yakubye mu myuka Kalamba goolo 4-3 eza peneti oluvannyuma lw'okulemagana goolo emu ku emu, ate nga Sabaddungando yakubye Sabawali Bulo goolo 4-3 oluvannyuma lw'okulemagana goolo emu ku emu. Mu kubaka era gombola ya Sabagabo kibibi yawangudde obubonero, yawangudde n'obubonero 9 era nga abawanguzi baweereddwa Kimeme w'Embuzi. Katambala Alhaj Sulaiman Magala agambye nti empaka zino zigendereddwamu okusunsula ebitone ebinaazanyira ttiimu y'essaza Butambala mu mpaka z'amasaza zigenda okutandika nga 25 omwezi ogw'omukaaga omwaka guno. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana. Abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo, essimu 0702-699-337. Abooludda oluvuganya gavumenti mu nsi ya Nigeria bazzeemu okuwaga munnabyabufuzi ow'erinnya Abubakar Atiku ow'ekibiina kya People's Democratic Party. Ekibiina kye kimuwanzeeko eddusu n'ate yabakwatira bendera okuvuganya ku bukulembeze bw'eggwanga mu kulonda okw'omwaka ogujja. Abubakar Atiku nga yaliko omumyuka wa pulezidenti mu nsi ya Nigeria, guno gunaaba mulundi gwa kusatu ng'avuganya kuba pulezidenti wa Nigeria oluvannyuma lw'okulemwa okuwangula emirundi egiyise. Kinajjukirwa nti Abubakar Atiku era yavuganya ne pulezidenti Muhammadu Buhari mu kalulu k'omwaka 2019 kyokka n'awangulwa wadde nga yasigala kukuluma nti obuwanguzi bwe bwanyagibwa. Ku myaka 75 egy'obukulu, Abubakar Atiku agamba nti mwetegefu omulundi guno okuwangula obwa pulezidenti, engeri gye kiri nti ne pulezidenti Muhammadu Buhari tasuubira kuvuganya mu kulonda okw'omwaka ogujja kubanga ekisanja kye ky'okubiri kijja kuba kikomekerezeddwa. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Gavumenti ya Rwanda evuddemu omwasi ku byamagye gaayo agalabiddwako nga gayingira Uganda mu kiro ekyakeesi z'olunaku lw'eggulo. Rwanda etegeezezza nti amagye gaayo gazze kuno okutendekebwa. Ensonga z'abasawo abajjanjabi n'abazaalisa okuyimirizaako eddimu kaabwe ezongedde okulanda. Abamu ku bannaabwe bakukulumidde abakulembeze mu kibiina ekibagatta nti babaliddemu olukwe ne bayimirizaako eddimu nga mpawo kituukiddwako. Ebbugumu lyeyongedde ku kigwa ne ku kijjukizo ky'abajulizi abakristaayo n'abakatuliki Namugongo, nga ku ludda olw'ennakiyanja mu bakristaayo abamu ku balamazi okuva mu bulabirizi bwa Greater Ankole abategese ebikujjuko by'omwaka guno batandise okutuuka mu kiri ekikeeseza leero. Bannaffe, ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasizi Nsubuga, agundegunda omuteregga.